Mu mwaka gwa 2008 musayi muto Sharkie Mubiru yayingira omuzannyo gwa kickboxing n'ekigendererwa eky'okuwangula emisipi. Wabula mu bbanga ery'emyaka 8 Mubiru gy'amaze mu muzannyo guno abadde tafunanga mukisa kulwanirira musipi gwonna. Wadde nga yakazannya professional fights 15 ng'awanguddwamu emu yokka, zino zonna tezibaddeko misipi. Wabula mu mwaka gwa 2014 Mubiru yawangula omudaali gwa zaabu mu mpaka ezaali mu ggwanga lya Nepal. Naye nga bwe bagamba nti akwata empola atuuka wala, omwaka guno gulabika okuba omulungi eri musayi mutono olw'omukisa gw'afunye okulwanirira omusipi gw'eggwanga mu buzito bwa kilo 66. Ono wakuttunkane Ronald Odoch wa poliisi ku lw'omukaaga luno. Mubiru agamba nti omukisa guno amaze ebbanga ng'agwesunga. No chance gye nfunye ndowooza y'amaanyi era kuwaayo obulamu. Ngenda fiirawo ndabe ng'omusipi ngutwala e Kampala University eka egaba, era munninde omusipi nguleeta. Kimanyi Odoch mulungi, naye kusinziira ku experience ne training gye nfunye okuva wa kochi wange Omuswedish coach Adam, sisuubira nti Odoch agenda afuna chance okuyimira nange mu ringi raundi zonna ziggweko. Omukisa kino agenda mu maaso n'okutendekebwa ekkololo ng'ayambibwako omuzungu Adam Bomadi enzaalwa ye Sweden. Mubiru n'Odoch bagenda okusooka mu ddwaniro nga Titus Tugume ne Malik Kaliisa tebannameggana. Sam Poza, NTV Akawungeezi.